Olulwana lwa David Ssemujju olwokusatu mu bikonde ebyensimbi lwe lugenda okubeera olukulu mu nnwana 14 ezitegekeddwa olunaku lwenkya e Lugogo. Olwaleero Ssemujju apimiddwa ng'aweza kilo 6.9 n'obutundutundu 3 ate munne Herbert Mugarura aweza kilo 7.3. Ate nze mmanyite n'omwana amusinga experience era njamu. Yetegese bulungi era mbadde nga ntraininga. Era kugamba guno mukisa gw'amaanyi nnyo okubeera nti nze bainvite. Mu ngeri emu Yusuf Babu eyakayingira ebikonde by'ensimbi, wakutunka ne Hudson Muhomoza mu buzito bwa heavyweight. Nina experience kukyenkola. Atoyo mwana muto ate talina mpisa. So nzize n'omutima ogumubonereza. Tumulemye okugenda oyonsa abaana okulabirira famire ye aze kuzannya bikonde so kati ndabira ddala nga ngenda kuyita wawewe. Ennwana zino zitegekeddwa aba 12 sports rounds. Regina Naluja, NTV Kisawemu.